gusinga kwetooloolera ku bukessi, ng'omutwe omukulu mu lugero luno oba omutonde omukulu yalita omusange, ng'agezaako okufuuza obumenyi bw'amateeka era gye bwaggweera ng'amenyi b'amateeka abalinnye ku nfeete. Sijja kulonzalonza, nja kutandikirawo abadde asitunkana tereera. Essuula esooka mu lugero luno eyitibwa obulamu bwange. Wuliriza. Nga mmaliriza okusoma mu mwaka gwa 1941 nafuna omulimu mu kkomera e Luzira. Eyo nakolayo okumala emyaka 4, kwe kugamba nti okutuusa Ssematalo owookubiri we yaggweera. Mu mwaka ogwa 1946 nakyusa okuva ku bwakkalaani e Luzira ne nzira mu kitongole kya poliisi e Kikessi. Omwo nno naakazingulamu emyaka kumpi 15, kyokka omulimu guno nkyagwagala kubanga nfuna omusaala ogweyamba. Omusaala guno gwansobozesa okwezimba nga nkyali muvubuka. Mu kwezimba kuno nagula mmotoka kapyata, nagula ekibanja Nakitokolo, n'enzimba n'ennyumba kw'okomya amaaso. Ate olw'okubanga okuva mu buto bwange nayagala nnyo okuyigga, olwafuna ku nsimbi eziwera n'engula emmundu lwasa mayinja. Wamma ggwe ne nneegombebwa bangi. Bwe ntyo nalabika nga nsooloobye ku balenzi bannange bwe twakola nabo, era enzaalo z'oku kyalo kyewaffe ekiyitibwa Kaabuubiro. Ekyo tekyewuunyisa kubanga bo olwasoma ne bakoma mu kibiina ekyokubiri n'abalala mu kyokusatu, ebyokusoma nga babiggyamu nta. Abamu badda mu kukuba mbirigo, abalala nga bakuba nkuyo, abalala nga bafuuweeta bbidde, ate abalala nga bakwana bakazi, n'abandi nga bagomoka okwo ku kyalo nga batangatanga bwe batyo. Oluusi ne babulako ne bwe batuula. Omwenge nga yeefuuse emmere yaabwe eya buli lunaku, nga gwe gufuuse ebikunta byabwe, ate ne gufuuka ekintu eky'okubazaamu endasi, anti nga bwe baba tebanneekamirira mpaawo ziwera 5 buli omu, tebaba na maanyi. Wabula omulenzi omu eyali ayitibwa Kaweke yayawukana ku mugendo, n'asoma n'aggwekerera. Oluvannyuma n'afuna omulimu mu Kampala ogwali gumusasula obulungi. Abataka abaagalana be balimu akambugu. Nze ne Kaweke okuva lwe twali tusibuka ku kyalo ekimu twakola omukwano ogutali mwangu gwa kuzuula. Nze nali sisobola kusinziira mu maka gange agali mu Mabira e Kyaggwe okujja okukola. Kyenva mpangisa ennyumba mu kwota Entinda. Munnange Kaweke naye teyanjawulira, yapangisa ennyumba eyali erinaanye eyange. Awo we twavanga nga tugendera mu mmotoka yange ne tugenda tulingiza ku bannakazadde baffe abaali babeera ku kyalo Kaabuubiro li mu ggombolola ya Ssaabawaali mu Kyaggwe. Mmotoka yange yafuukira ddala yaffe babiri, si lwakubanga twagatta ssente, wabula olw'okubanga omukwano gwali gutusaza mu kabu. Kaweke buli yayagalanga okugenda nga muwa buwi mmotoka n'agenda, ate olwo nga mmaze n'okumuyigiriza okugigoba. Emirundi egimu yansabanga n'agenda okulaba ku bannakabutuzi, nze bwe nabanga siigende. Oluusi yasabanga n'atambula eŋŋendo endala ze yabanga ayagadde. Mu luvannyuma ennyo namunyoolera ensingo ne ntandika obutamuwa mmotoka, kubanga nakizuula nti emirundi egimu yannimbanga nti agenda kulaba bamuzaala ate n'atatuuka. Bwe yagendanga ng'akoma okwo ku kyalo nga mu bakadde be alema okutuukayo. Nakimanya luvannyuma nnyo nti yali alina banywanyi be ku kyalo okwo abaali bamwonoonye. Nze yankyawa olw'okumunenya n'atuuka ne ku kunneegezaamu okunzita.